please don't forget to subscribe to this YouTube channel. Abalungi abatulaba ku Jonathan Exclusive mbaniza olunaku olwaleero. Anga omanyi nti wano tubeera tukuwa amawulire agaba celebrities, amawulire buli field yonna tubeera tugiyitamu ne tubeera nga tugikutuusaako. N'olunaku olwaleero nina ensonga ey'amaanyi gye nkuleetedde. Waliwo omwana mulenzi alabise okuba nti alina obuzibu bwe n'omuyimbi John Blaq. Agamba John Blaq muganda we kuviira ddala ery'ejjinja, ne John Blaq oba oliawo tamuyambye naddala ku mundongwe okusituka okuba nti naye afuuka musajja wa kabi. Situgambye nti omuntu aba abeerawo kuyambibwa, naye oyinza okugamba nti oli waba muganda we oba oliawo ng'alina ne chansi nti ayina waalye aba ayinawo asobola okuba nga amutuusako mpolampola. So tewerabira kuba nga osubscribinga tusobola okuba nga tutambula Ffena ne notification bell yo osobola okuba nga ogissaako sakira ti buli kye tuteekayo obeera okifuna. Omuyimbi ono gwe nnina olunaku olwaleero agenda okuba nga atubuuza kuseba amannyago. Amannya bampita with Blaq Uganda. Nga ni musajja muyimbi. Oli musajja muyimbi. Ogambye oli muganda wa John Blaq we tubadde tunyumyamu wali. Nenjagala sharinge koko n'abangoberera wano. John Blaq mwawukana muti okuba nti kati gw'oli eno ate ye ali eri tulaba oba oliawo alina ne kyayinamuko kuba nti temukyali like temuli temukwataganye. Kakati John Blaq oyo muganda wange. Era nabeeranga naye nnyo, twasitogulinga nnyo mu nsonga za music nga tannaba kuvayo, ng'akyabeerera ddala eri ejjinja, nga tukyabeerera ddala ejjinja. Twasitogulinga nnyo naye nga w'omanyi nti omuntu bw'akikwata ndowooza yeerabira banne. So John Blaq tannyambye nga nze muganda we. Kankubuza ekintu kimu, John Blaq mugabana maama ne taata oba mwawukanya mbazadde? Twawukanya maama naye nga taata y'omu. Taata y'omu. So kati ogamba tavuddeyo okubanga akuyamba. Olina ekintu kyonna kyoyagala okumugamba mu kamera wano oba oli awo ajja abe nga akuyamba? Kyenna ndyagadde omugamba nti muganda wange yonna gy'oli bambi nange ndowoozaako. Ndowoozaako nange nkwataako, nange njagala okubeera nga ggwe ssebo. Naye jjukirako gye tuvudde, kalyoke gwe twakubanga. Kitegeera. Kati soko abantu babulire ku ndongo yo gy'oyinawo, ennyimba zo basobola kuba nga bazisangawa n'ebiralalala we bityo, tujja kuba tukwatagana. Sinakindi ffe ngaaba Jonathan Exclusive wano tusobola okuba nga tukutuusaako John Blaq yennyini ne mukwatagana n'obeera ng'oyogera naye. Kati soko tubulire endongo yo eyimiridde etya, ajagala agisangawa, mannyo okozesa ki n'ebiralalala tubeere nga tusibula. Omuziki gwo endongo njirina. Era nyinawo oluyimba olubadde lukyatambula baluyita Sukunda. Oluyimba olondooza tugenda dushooting la video gye bujjako. Tubadde tetunakola video naye ngawo obimanyi ensonga ya kasente. Kale story ya mwana mulenzi with Blaq tujja kuba nga tugikuwa mu bujjuvu. Tugenda kuba tufuba n'okulaba nti tumufuna omuyimbi gwakireiminga nti muganda we John Blaq tusobola okuba nga tutangaza abatulaba. Tewerabira, tubadde ne Pokrant official ku kamera yenze Jonathan Exclusive. Tewerabira kuba nga osubscribinga awebale nnyo. And please don't forget to subscribe to this YouTube channel.